abasajja polisi yabayo nelete nekole kiwandiko muba kuyola ne bakutwale luzira tebanjola ngako oli luzira alafu tubale dumayo oli luzira ate nandize ko office wane sawa walumba polisi njagala simu yanga pano njagala simu yanga sepa abasajja nga abaye ne bagamu moyaye umutima yakujjawo okulumba polisi okubanga anze njagala tukirira honorable Kyagulanyi yajja okunkwasiza ku nsonga zange anfunira akasimu kanzirizaawo konna njagala nnyo omulaba era mpitawo wano buli lunaku nze nsubula e Kampala buli lunaku naye nga simu labo omubana Bobi Wine honorable Kyagulanyi kyekiriwo omwana wa maama naye ngaobuyaye bwakuba esimu yo tebwajimba bwagiremera bwagiremera ate bwagala kunkuba manda kyobolaba nazikizaamu stekera yayono omusajja gwe malaba ku kitimba nga eyalumba polisi njagala simu yange afande wabbye simu yange people power our power always bancakabi agwebera mugugu ona lebo Kyagulanyi ojja mulaba njagala mulabeko no mulaba ogakangira butu nsaye mugambe ereko nawe ona lebo Kyagulanyi sentamu nezobola nokugala mulofiti nina lulo jyotalabangako nyamani.